luno lulimi lumu nchidamu, luno lulimi lumu waliwe dagaliba ita lulimi lumu, gwe muganda wanga yagala okwogera lulimi lumu ne bakasitoma abo, wagala kwogera lulimi lumu ne bawo, wagala kwogera lulimi lumu n'abantu bakwetoolodde bakuwe ssente, wagala kubeera nga musakimu era nga mwogera lulimi lumu mu business oba mu mukwano oba n'abaana bo oba ne mujjawo. Amanya mbiti Dr. Kansi walio di magazi musi mtu watabane bange ni bawala bange wamone bazikulu bange. Bubango ulimpia kuchano ya ngeno mkusabu subscribing ya chano ya ngeno. Bubirango wakane yungako mkusabu ujishirialingeko ni mikuano jo. Jibenga na jo jitue yungako. Baganda bange yotu genda soma edagali baita lulimirumu. Banji mubade mumbuza ngamunga bakansi wa. Tuagalo tulageko kudagali baita lulimirumu. Lunarwe baita olulimi olumu. Obeddagali bayita lulimi lumu luina emikis luina eguni luina advantages nyingi okwekutula era lukolesebwa mu bintu bingi okwekutula naye tugenda tandikira mu kigambo ky'obufumbo kuba n'okola sente empya n'enkadde wekangeera ofumbiddwa obanga bakuwasizza obanga owasizza nayinza okugenda mu bufumbo ngamava mu mazima obufumbo ne bukufuukira obufumbo ng'omuntu gwe mwali mu ssekimu nga muteseganya kimu nga mweno periodi temukyateseganya ng'era gamazima temwogerezeganya buli omu abamu bagenda ne mu lusirika nasirikira ddala ekitanda nga basula ku kimu naye nga buli omu akuba munno omugongo n'obwebuuza obwo bukipa bukyali bufumbo oba buba bwayo yawukana dda ku bufumbo nga buli omu aliwo awo kulinda kadde oba kubala kadde wanafunira munnewe naye ate ng'omu ku bo ayinza okubeera nga ayagala munne nga tamwagalira ddala nno. Muganda wange oba yagala oyogere olulimi lumu ne bbaawo ne mukazi wo ngera oyagala akwagale mube nga musakimu mwezimbe mu dduniya ya Mukama era mukadde we nga mwezimba era nga musakimu ogenda funa omuntu gwe bayita lulimi lumu luno olufuule pawuda bwamaludufuula pawuda onteeremu akawulira bw'onoomala okunteeramu akawulira awo muganda we kabba mutima tokeerabira ne kayaayaana bagamba bwe nnaakuwa ebikola ebingi bannayuganda obuzibu muyina omuntu waakuwa ebikola ebingi g'amazima ne bimukolera bulungi temuzza muzigo. Tosobola kugamba kansi wakankuweereza ye enkota y'ettooke ne sseggwa nga njikuwadde bawange ennaku zino g'amazima yatereera kati ebisigadde by'oyongeramu ebingi mukko kambyesigalize muganda wange naye nga n'eryo lyenkuwaddeko lijja kukolera. Lulimi lumulu ono bw'omufuula pawuda osobola omwesiga mu bizigo naye era asobola okuba nga akukolera ekyokulala. Osobola okubeera nga omunuunako n'ogamba g'amazima njagala twogere olulimi lumu n'omuntu gwe ngenda osisinkana n'omwogera erinnya era okugenda okwokutuukayo bw'oba obadde ogenze kwewola oba ng'ogenze kuwa mulimu ogenda okukomekereza ng'omulimu ogufunye. Osobola okuteeka mu lulimi lumu ono n'ogamba g'amazima abeewaka bonna inkeesi bayise famiri ya Nazaala Nazaalawo azze naye nga Nazaalawo akulabamu ebituli ne baganda b'omusajja bakulabamu ebituli ofumba emmere bw'omala ofumba emmere n'oteekamu lulimi lumu ne kawulira n'omusa n'ogamba g'amazima njagala njogera olulimi lumu ne famire gye nnafumbirwamu bannazaala bange ne basezaala bange ne balamu bange bonna babe nga banjagala ngera bampulira njagala kubeere nga bampulira era nga bandabawo kijja kuyamba famire y'omusajja oba y'omukazi okumanya ey'omusajja okubeera nga bakwagala okwekutula ng'era bakufiirako. Lulimi lumu ayina emigaso mingi osobola nno n'oteekamu omuce mu bisi gw'enjuki katono n'oteekamu ne kayaayaana n'akasiitisiiti n'oteekamu bukyala bwo ng'omusajja agenda kukuzina n'ogamba emaana yange okuva kati njagala ebeere ng'eyogera olulimi lumu n'embolo y'omwami wange era njagala kayaayaana obeere ng'ogiyaayaanira buyaayaanize obeere nga buli kaseera w'oyima olowooza maana yange era naawe ojja kukuyamba
edagala lino engeri gy'olyogeramu y'engeri gy'erikolamu. Ntunda eddagala lya mazzi g'ekikyala. Amazzi g'ekikyala ziba ennaku bbiri ng'esammulanga mu nyalwana ekola ps. 2 days eba esammula, treatment ya wiiki bbiri, toddamu kunywa ddagala ddala, olinywera mata. Eddagala lya maanyi g'ekisajja, abasajja ebiseera ebisinga bayina obuzibu kasitaayi manaazina okuddamu okuyunga kuba kwa mbiri gwo. Batandika okuba nga bamuyimbira tengerere tengerere, omwana ayimiridde nga kayimirira kagwa. Ntunda muzina kyalo, muzina kyalo ozina nozina nozina nozina, ne bakuyita omuzinyi w'ekyalo. Niri eddagala ndiina, ntunda eddagala lyamuweebwa, mulimu abakazi abataweebwa. Ntunda eddagala lyamugaba, eddagala litereza ebbeere, erigeza akabina, eddagala lyenfuli, eddagala ebizigo ebirongoosa olususu, naawe noonyirira n'obeera ng'omwana omuto. Ntunda eddagala muganda wange, njagala mbaga, nina ebisiraani, anzinako tadda. Ebintu ebifaanaganako weebityo, bedroom issues zokka ze ntunda.